Eh, Shatta Empire bannange, we back again. Leero nga tuli wano Lipanda mu base wennyini. Eh, n'abasajja bonna baatudde dda, teri akola ki? Eh, teri agambayo. Kitegedde. Eh. Shatta ki? Shatta Empire. Shatta Empire. Shatta ki? Shatta Empire. Teri akola ki? Eh. Agamba yasa yasambwa. Eh, naye nga agireese, soko gireete oyo basajja abateekeko, basajja abateekeko awo. Bawe, eh, bawe nga bakola oli. Tandikira ku munene. Yagala amazzi. Muwuliriza nnyo n'omusajja byagamba. Eh, bwe kiri naye buli omu afune. Eh, Nobody gambayo. Leta, leta. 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 Leta endala. Leta endala. Yo, leta. Musajja naye muweeyo ono. Ono anjagala. Anywa njala. Aya. Eh, banaye. Naye nga kiplane kibanga. Kibanga. Kyokka mwena muli ba kibanga. Yii, lwaki si plane, uncle? Wa, ffe tetunywa plane, tuli bakibandana. Lwaki tonywa plane, uncle? Plane ekuba nnyo. Ate era obeesa kisse. Plane erobese kuteeka bundole. Anti bagamba ekibanga banywa ekibanga omutwe guba munafu oba otya okukola ki? Jjukira plane ebanja ey'abasajja. Plane ey'abanafu. Eh. Kibanga kyabamaanyi. Eh, naye nga tuli wano ku video, tubadde wano ku video shoot ya musajja waffe, eh, Traffic ki? Traffic Miser. Eh, na? Alongside. Yo, yo, I'm Mr. Venomous, aka Ranks Nature, rough and tough. Wekyakalire. Eh, naye nga endongo egamba etya, kiganda kyange? Mwana, endongo tebadde mbi, egenda bukwakku era tuli mu video shooting ya Wichakalire ne baganda bange wano. Eh, kitegeera. Yeah, man. Eh, naye kati soka otubulire kati gwe nga youth akubamu ekibbali eno wansi, kyali kizo osinga okusanga, uncle, nga bw'omanyi? Takyali egundi zetusinga okusanga, just struggle nga obimanyi. Ekitegeera, naye nga ffe tubaayo mu ddembe lyaffe era ne tubikola. Eh, nga bwe kiri. Naye baja lwaki ba youth, eh, ababeera eno mu ghetto bwe bakimakinga, tugeze kati nga ggwe, ne batuukayo apu ate beerabirayo eno wansi? Mwana, abamu naye zesobola. Kweli? Eh, ndowooza Ba youth siriiga. bangi abeerabirayo wansi. Wetuli, eno kuze kwendi. Eh? Ndi kwendi ndi. Oli? Yeah, man. Eh, awo kyaka abasajja bagenda babeereramu, uncle. Eh, bwe kiri. Ndako okufaanana obubuuzo. Ati bwe buli b'e Gaza muli baniruli? Anirule. Tuli badogo b'e Gaza boni anirule. Teri agamba yazolea yasambwa. Eno Gaza. Gaza family. Gaza Gaza family. Family gye tusibuka mu Lipanda. Waliwo abayita ab'e Gaza eyo, ssebo, nga bagamba ze Gaza zokka, nga bagamba nti eh, Gaza, Gaza enkulu eri Jamaica agikulira Vibes Katero, nze ye teacher gwe tumanyi Vibes Katero. Be bamu kubakulira. Naye ate tuli kuletinga endala bagiyita Ate olaba ono. OTF. Ate ono ye kabaka waffe ow'e Gaza. Kati kambabuuzeemu. Eh, wekiri ghetto nyingi, ghetto nyingi nnyo wano e city, eh, okitegeera? Waliwo wano eripanda, waliwo ghetto ki? Negwe ghetto ki gy'ogamba n'ogamba nti eno ghetto eyandibadde nga yekulira ghetto zonna mu Uganda? Eno Lipanda yekulira ghetto zonna mu Uganda. Tewali ndala esobola Kweli. kuwamba mu city. Erinnya lyako ettukuvu. Babuuzeeko Katwe ghetto ki? Yesibuka mu Lipanda, Sun City, ebikoze bitya Gaza. Tusula Sun City. Sun City. Naye mwana ffe Kati abayita ab'e Gaza nga tebali wano mubagambayo ki, uncle? Bagambayo ki ab'e Gaza nga si baawano? Bonna ba ghetto youth, teri azoleya. Gaza eno e Gaza gye tusibuka kye beeyita baje bakimanye gye kiva. Eyo bulanki, ezo zi bulanki, naye nga bonna basibuka wano. Kino kye kitebe ekikulu. Kino kye kitebe ekikulu, era obabuuza nga bonna bava wano. Wakati mu Kampala wakati salako wali kusaaya kwenu. Bulanki wano we wakulu. Kino kye kitebe. Kino kye kitebe ekikulu buli mu Kampala, anti fe abakulira ab'emiriraano ebyo. Kati anko soko tubuze kati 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 gwe anko kati gwe nga youth soko ombuleyo biki byonyumiriza mu ghetto gwe nga youth ali wano? Nze kunyoka amasada. Kyonyumiriza mu ghetto kitegeera kyokka kweli nakunyumya n'abataano bange nasiba n'abakyali bange. Kiki kyonyumiriza mu ghetto gwe nga youth? Yo kati nga nze kyenyumiza mu ghetto kati nga dango eno tugiyita dango mu Lujamaiko, kitegeera ya tulina eddembe lyaffe. Yo wali akaseera ketutuukamu obusajja ate ne butukwatamu, kitegeera, naye era nga tusigala nga tulina eddembe kubanga ffe tukunyuka ebisada, kitegeera, obimanyi naawe teri agamba agamba gwe kolaki kutunyiga amatu. Kiki kyewanyumiriza mu ghetto anko? Ghetto ssomero, osoma n'omanya nti kati eno embeera ennyize tano we naakendeera nga nfunye ku ssente nga nange nkikutte mba mmanye engeri yozikozesaamu. Kati anko nga bakubye amagye g'abasajja tugeze leero bintu ki bayinza okukola okuyambako ku bayuti banno biki nabo batuukeyo? Alaali era abaana bonna mbalaba balina ebitone naye beetaaga okuggyayo okusitula. Kati ttaano ze nnyinza okuba sirinamu mukisa mu ekyo ng'ate ttaano wange agulina, kati nkubye ekijja abaana mwe bali muno mutwala butwazi mu studio ate ye nga tasobola kwerabira abantu nga bano abaniga abalala we beerabira. Kitegedde anko nga bagakubye kikyosooka okukola nga bagafunye ag'abasajja? Nsooka ne ndirelaxinga, ensooka nkiringamu kali ak'ekirodi kennyini. Katya kali eri naawe akavimbisa kali eri akabatomirispa ak'abasajja kali kennyini kali ate deni awo nsooka nkubawo cuti yange wali nemanya nti esi Cuti kyeki? Yennyumba. Anko nga wagakubye kikyosooka okukola? Nsooka okukola ebyaddala nno nsooka sinikirako maama wange ssente, maama wange yanzaala nno. Nsonga nkulu omwana. Nsooka nemutwalirako ssente nno, kati nensigazaako zensigaze nefunako yadde ennyumba yange nembeeramu neddeemu wange mwana nendaba nga obulamu buteredde nno, ate kale ekisembayo ezisigadde za bizinesi. Abaniga togenda bateekako? Abaniga kati kati nga nfulayise nga maze bizinesi nina obayiwamu omwana ebyaddala. Kati ekisooka nina obayiwamu enjaye kyale buli omu yeesibire kyewundira nno kyewundira wemaliriza nno nga mbaza mu kakoola wetuvaawo nno nga tudda mu bbiya ebigaana bbiya nga buli omu afunayo gwagenda naye okwebaka kuba Profesa kiri kitya? Ono okola ani mu ghetto? Mu ghetto nzasi mbeerawo. Obeerawo ng'olinga omusomesa? Siri musomesa, ndi musajja muyiiya. Badde manyi gwe ticca wa ghetto wano eripanda nga abasajja gwe abakwata. Sinza abasomesa wabula mbeera nabo. Bali batya naye abaana? Abavubuka si babi, bali awo tebalina buzibu, banyumirwa byabwe. Kabanga abaino kiyiwako naawe si wano tulipanda se olwaki abatakiyiwako naawe ekitegedde magezi kigoowa abavubuka batakinywamu? Abavubuka batakinywamu basigaze ku mukisa gwe baafuna, sinza okugamba bakiyige bakireke saidi emu sinza okugamba kirungi kirina ebibi ate kirina n'ebirungi. Tuweyo ebirungi byekisada. Birungi byekisada. Profesa tugambe kirina ebirungi kirina n'ebibi, tuweyo ebirungi. Ebirungi osobola okwesonyiwa abantu n'obeera bibyo ng'abalungi bokka beweewa, kuba enjaga esobola okulaga ani mulungi ani mukyamu. Etya anko? Anti kati onywa enjaga omuntu akusemberera tasobola kuvumirira mbu gwe onywa enjaga, okitegeera, ate akusemberera n'akuvumirira Kitegeeza mukyamu gy'oli takkiriza mu kyokkiririzaamu ttaano. Anko biri biki ebiri mu njayi? Ebiri mu njayi etaano nze bwe mba nina ebinnoomezza kumaka kasadaka nge ne nzira wali ne nkiringa ne neesonyiwa. Bikukkakkanya. Kanzikakkanya. Ne mpulira ng'obulamu kyekyo kati okalaba kano kano kakkakkanya era essaawa zino ndi kuwoola. Naye mugezeeko ku plane anko. Anti puleyini anti buli omu nekyoyisiye kati nze siri munywi wa puleyini nze ndi wambanga. Era nga tuli wano lipanda bannaaye abasajja bonna baatudde. Tukola ki? Tuli lipa? Lipa? Shatta Empire. Tubaagaliza basobole okuba nga vidiyo ya muganda yaffe eno bamuteekeremu essaala. Tulina ogirabisa anti mwe balina ogirabisa mmwe nga mmwe wano. Vidiyo evudde mu ki? Gaza. Lipanda. Muganda waffe oyo musajja talenti byonna bivaawa biva mu Gaza. Buli kitone ky'olaba wano, buli mwana akyalina ekitone kye kiva mu Gaza. Olina kitone ki anko? Olina kitone ki? Bagambe bagambe wamma. Olina kitone ki anko? Nsobola kulimba essaawa zino nkubiddwa. Olina kitone ki anko? Nze ndi dansa. Ogenda tu wabadde omudamu mu video ng'azina wakajja. Tugenda mukwatayo shot ze naye wali ng'akola ki? Ng'alabisaamu bwe kiri. Yagula amasimu Talenti yo yaki? Nze nvuga empanga. Yeriwa anko? Ngenda mu bbala wali eri nensiba mu bbala nenfuna emambo zange nga ssatu nenzira mu ghetto ne kajogamu. Talenti yo yakunyakula amasimu. Wekiri. Wagiyigirawo eyo talenti. Esite. Site. Mugambe nti Talenti nyingi wano mu ghetto muziwulira nti talenti mpanga. Ogobeerawo ng'olobye mu kajjaamu nga ki nga iga egiryawo. Wekiri. Magezi ki g'oyinza okuwa ddogo ali mu ghetto essaawa zino? Kitegeera magezi ki g'oyinza omuwaayo? Ddogo wa mu ghetto. Ow'omu ghetto kati nga ggwe Mugamba ttaano abaniga bo bosiba nabo balaga one love. Alali ne bataano akunyiiziza gwe mulabe bulazi gwe tomunoomedde. Ofuna mulye mwena. Alali kyekyo wekiri. Naye edda mwana akakoolako nga kakali nga kali eno mu ghetto yo kane ennaku zino ssebo n'abasajja bakali eri waggulu. Lwaki? Lwaki? Anti ensonga eri bwe nti enkoola kasita ogisuulamu ttaano obeera muki obeera mu vibe. Ate olina okumanya enkoola eryo ddagala. Ddagala? Ya. Ewonya ki enkoola? Sooka ekyo kibala ebikoola kuva Mungu, Mungu yabiteeka. Naye bakavumirira bagamba mbu biki kabajjako manya biko. Awo badaawa naawe badaawa. Bani abakalira mu nkukutu? Abo abanene ate ba. Agambye atya? Abakavumirira bakalira mu nkukutu. Wadde okyampa? Ya, kati olaba kati ng'abanene abo. Kati we tugezaako bano ba H O N endowooza ekigambo ekyo mukimalayo namwe abagezi. Ya, bwekyo. Kati kyembadde ngamba nga ba ghetto youth mwana nga ffe tulina okwebeera mbataano tuve mu bino ebyokwezoganya mbu ghetto eri erumbye ghetto gundi ebyo byabadaawa naawe byakidaawa ttaano twegatte tubeere one love mwana Bobi yabagamba twebereremu tulina okwebeera nga ffe ba ghetto youth. Kati ghetto zonna zisindikira message zonna babagambe beegatte babeere one love. Ya twegatte muganda ffe tumukwateko alina omukisa ajja amwekwateko atayina asabire akole ki ayina one love gye twagala. Kyegera Bababiloni tobagoba. Kyegera Bababiloni babeere ba wala abarasi babeere ki babeere wamu. Yo one love man. Kisemba ebyaddala nno nga njogera nno olaba kati ng'oba oli akusingako nga gwe bakusingako kati gweyogera n'oli bulungi ajja akole ki ayambeko oli kati naawe oba olina ekisa ng'okimanyi nti gw'osingako oli jangu omuje ng'omulabe nti alina talenti okitegeera kati muganda waffe wuuno waddala nno akayima namukawulidde kirabika kaba kyamule vibe y'amaanyi ssebo anke yaguyingidde kyali kitya? Nze bampita MX over XD. Bakuyita ani? MX over XD. Wano mu ghetto okola ng'ani? Nkola linga mugezi kyeya street sitegeera mbeera ku ghetto. Mugasa wano. Waguyingidde dda. Ndi akakoola. Teri agambayo. Basajja baagala nno okukawera. Akola wankube. Kola nkube. Eh. N'akabanga. Kati wokalya kakutwala wa? Nze. Kakoola ngulu. Yatuuse dda eh? Oli dansa? Ogenda twamu mu vidiyo wali eri nga tulabisaamu wali mu basajja. Eh. Anko, kiri kitya? Nga toyogera kiri kiti kiplane tekindaba kugira kyekiba. Ndaba mwana kumpanda mwana singa banjongera. Oli wa plane oli wa kibanga? Ndi wa kibanga. Olunaku onywa emiti emeka? Eh, emiti gyenywa mpa bando ngimalire wano saa zino. Kyokka bando gisala. Ya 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 nze ndi munywi gwe Sooka ombere olunaku lwe wali onywedde enjaye n'ekkuba eh n'okola ekintu nga naye onoga boyi oba nakola kiki eno. Kati nze waliwo olunaku lwe nanywa enjaga eh. Jjukira nze gye nsula wala. Sina. Yakola ki enjaye? Ndabisa. Enjaye yandabise nga siwulira situuka waka. Nga swana kusala omwala guno omutono guno ng'abaana bato nga kitegeera buli we nsitula ekige nga nga njiika ng'amazzi. Wali onywedde bando wali onywedde kikolo? Bando ate nze nywa. N'obuleku tubunywa. Anko enjaye eddiro yali ekkubyeko n'ovaako kiki wakola enjaye lwe yakkuba ennyo? Nze enjaye tenkubangako ne nvaako. Omutwe guli shata. Wekiri. Kati oba olina okunywa puleyini anti. Nze ni wa kibanga. Kubanga ekibanga tekikola ki tekibigatta. Kitegedde. Eh, naye nga tukyali wano banaye tulabisaamu n'abasajja. Eh, ani traffic miles ono bamumanyi naawe omusajja ssebo. Eh, bamumanyi naawe. Eh, okitegedde. Eh, Rolex biki byonna wali wonna wonna Venomas. Kati gwe generali wage weno dipo. Yeah man, dipo fava zitwala eno nga obalaba abalenzi bali happy. Kati kati sooka ombule ranka oba ogaba ranka wano mu ghetto. Osinziira ku ki ng'ogoba ogaba ranka? Ranka ogigabira. Singa giwera wa ku kiddo. Ghetto ranka bagiwa wa ku kiddo akubaako. Bw'ogitemera n'ogamba mwana kati ejjinja we liti. Naabwe ne limubaamu. Naye nga respect yesinga mu Gaza. Bwe kiri. Kitegeera mu Lipanda Gaza. Teri agambayo. Tunyumirwa. Tweyagala. Yeah man. Bulamu ne butambula. Bulamu ne butambula. Omusajja amuyita Traffic Miles bannange mumunoonyeeko ne Awana Venomas aka Rank Snatcher. Kitegedde. Omusajja ono w'amaanyi abatamumanyi w'amaanyi. Babuulire babuulire. Naye nga biri bitya naye nga biri bitya. Mwana tusanyusa obbalabako. Tubeerayo eno sijja byogera byonna ndowooza obiwulidde. Mpozi kye nnyinza otangaazaamu ky'obuuza ennyo eky'embanga. Naye lwaki abaana banywa embanga? Nga bwe tulaba bwe tukuŋŋaanya tukozesa tabaganya. Era kati pulenti tesobola ttambula. Ne bw'ogenda mu dipo ki era bajja kusigala kabanga kekakola ki? Kitegeeza ki ffe tuli united. Akabanga katabaganya. Katutabaganya tuli united. Yeah man, yeah man. Tekituyisa ababi Gaza Lipanda. Tutabagana bo ne batabaala. Ofunye bulungi. Ategedde bulungi nnyo. Kyova olaba tuli united nnyo buli omu akapasingira munne akalina one love eyo. N'ekirala tebeerabira kukebera kayimba kaffe bakayita Rolex kafuluma. Yeah man, tujja bawamu kapera ne Mr Venomas. Bwekiri. Yeah man. Anko, ansooke nkubuuzeeyo. Lwaki mwana abantu olaba ghetto ngeri zitalina mulamwa boy? Obagamba ki bagamba ba ghetto youth biki teri kye bagattako. Awa teri atalina mulamwa. Ate teri kitalina mulamwa. Naye just gwe weeyisizza otya eri abantu. Osobola obeera mu ghetto ng'ate ogenda okeera n'okagobamu ebyalaali. Ng'ate ogenze mbu ogende ku bbala onyakule okitegeera. Ye wagambye ye engeri gy'afunamu naye si buli omu gw'olaba nti engeri gy'afunamu. Just naffe tubeerayo eno naye nga tulinze Mukama lwali tusoboseza osamba akaggi. Alaali. Abantu abalala. Yeah man. Ghetto ki kyegatta ku ggwanga? Ghetto kyegatta ku ggwanga. Ffe mwana olaba muganda wange. Tetuli basajja bapambanyi. Ghetto ze zisinga noyamba abagagga. Era tolowooza buli mugagga omulabye nga agaggawadde na atandikidde wa? Chameleone atandikidde kuva mu ki? Bobi Wine atandikidde mukola ki? Gravity atandikidde mu ki? Yali akola biki? Alien. Sebo Alien sebo sap coming sebo. Wekiri. Naffe kyetwagala nga ffe kyetwagala twagala muganda waffe oyo n'asobola okuva mu ghetto asobole okudda alwanirire ffe abasigaddeyo naffe atukwateko atusike agambe baganda bange bendese eri leka nabo nje mbakole ki mbajjeyo nabo naffe tubeere waggulu ku top nga nabalala bali kuki ndiyo hiyo kabisa mwenyewe. Kati ate n'ekirala kikino weewuunye nze ndi mwana Mukalamojja naye nze okutuula ku mwana ow'Omuganda n'akikuba n'embeera mu vidiyo ye banange kiraga mbu tuli wamu mwana tuli ffenna ffenna tuli bana Uganda amawanga kyekimu okitegeera. Anko ghetto ki kyegatta ku ggwanga? Nze ghetto mwana kale nze mwana so kale obulamu kyaleka Katonda yapanga bupanzi naye nze njagala bwagazi mwana tubeera wamu olaba kati nze nga mba nfunyeemu ne tubeera wamu wetuti nga wetuli wetuti ly'essanyu lyange ebyaddala nno nga ndi kaali kati kaogambe gobeera eno onayo kamazzi ewaka emazi alina obeerayo nawe kyemanyi naye aguyingira kyogamba kyogamba gwe siyingira oba nzijeko ewuwo goveewo ndekere agulumamu biki kiplane akiteekako tabikola ebyo ewange ali smart nnyo ate ewange waddala naye anywamuuko anywamuuko olinayo mumaazi ewaka wa tolinayo obuwani nawe lwaki tofunayo mumaazi sinaba mala kikwata ttaano onokikwata ya akaseera kajja tuuka omanyi Mungu wewa empungu emmere kati nze omuntu ayogera okitegeera ya obuzizaamu ghetto kyegatta ku ggwanga nawe okiraba omubanda akola ki azoganya yavaawa yava wano eno Alien bakola ki bavaawa ate bye bakola bivaamu omusolo oguyamba eggwanga okitegeera just abo abakulu baveeyo buvi bakimanye nti mu ghetto twakola ebitone gye biri baweereza obubaka bakulaba anko abakulu yonna gye muli teri zoleyo teri ki naye ttaano mumanye mu ghetto ebyakabi gye biri mujje buzi omwana wuuno eno tetwagala ate tukipambanemu ffekafeka ate tutuukeyo ku top 5 ate mbeere nga mutujjako byabwereere musolo biki okitegeera. Abakulu basindikira obubaka. Abakulu bonna bonna mu ggwanga tubaagala nnyo tubawagira buli kimu kye mukola naffe temutuyisizza bubi nnyo eno mu ghetto naye just era mujje gye tuli naffe tubawagire temutukwateko kitegeera twagala mutukwateko kitegeera bwe tuba nga naffe tulaze endongo yaffe mujje mugikwateko naffe endongo yaffe etambule ko buli kimu kive eno wansi just ffe kye twagala just ddembe lyokka kitegeera ebatuleka ne tweyagala tetulina kye twagala kirala kyonna kyonna yamaani tetulina buzibu gye bali just batuleke tweyagale bwe tuba tuzze nga twagala tukwatako batukwateko yamaani tetulina buzibu wekiri just batukwateko obukwasi yamaani kiba kyakabi. Abakulu bakulu baweereza obubaka. Nze sirina kye mbaweereza nnyo kyamaanyi naye njagala mirembe gye gyokka. Ng'okinywamu nga oyagadde. Omwavu abeere ku sayidi ye n'omugaga ku sayidi ye naye nga mu bizibu ebimu tweyamba. Awo nkitegedde. Abakulu bagambe. Ye mwasire mutya mbabuuza nno nga ndi kaali. Kati kambagambe kino ebyaddala ffe tuli basajja bakozi ate tuli batamiivu ebyaddala naye nga mwana tukyali bato naye nga mwana kyo ekituufu muli bakulu baffe mujje mutuyambeko ebyaddala nga mulinawo ka ssente nno lwakuba mwe abali obulungi ffe naffe ani gweyagala gyakuyambeko mumenye erinnyo mugambe anko jangu onkwateko anko kati ebyaddala nno kati kantandikire ku mukulu kati nga Bobby ebyaddala Bobby mwana kati gwetulese katwe goli oli onyirira Kamiri ebyaddala nno wali wano n'odduka wali eri MP waffe nawe okimanyi Okwenso naffe tumwagala ajje no mu ghetto tumulabeko. Bagambe eno ye ghetto era abatavaayo eno ssebo. Era abeerayo. Abakulu baweereza. Yamaani MK bagenero Muhoozi bonna. Ghetto naffe tuli ready obawagira, aye tuli nammwe. Mujje just mutuyambeko ebintu ebintu ebitini nga bino, music waffe kitegeera, just twagala mirembe, just naffe ne tunyumirwamu nga obimanyi. Okitegeera? Tujja babeereramu nammwe bwe kiri. Awo kyakabi. Yamaani. Yo, naye nga kiri kitya? Kiri fit. Oli solid. Wayingidde kaki leero kano? Ah, nga nyweddemu wano leero, era nze ndaba abayimbi tatufaako nnyo. Nawe oli muyimbi? Yazi nyenyweramu nze. Badde manyi oli muyimbi otuweeyo. Musajja mukozi. Yo, uncle, kiri kitya? Kiri fit. Sooka obuuze ku batulaba. Yo, musirya mutyabeeyo. Abakulu bawabi obubaka ki? Ah, sirina kye ŋŋamba naawe. Tolina ky'ogamba? Eh. Oli solid? Ndi kali kali. Okitegeera? Bakakuleetera ofune vibe. Ah, vibe ziringirawo, bakaleeterawo ssaawa zino. Kayingirirawo nalo. Okitegeera? Aliwa? Pulezidenti waffe muko oyo mwana mugambeko nno omwana ajja atulabeko ebyaddala. Tuli wano mu Kinyolo wansi mu Gaza, ebyaddala nno nga tuli solid, tulina budde bwe. Kati muzeyi, muzeyi mwamuggyeko kyemugamba. Tuli Yo, mpozi nze obubaka bwe nyinza okuwa abakulu abo, twetaaga bamanye nti mu budde bwe tulimu kati ba youth be bafuga eggwanga, ate youth buli womunyigiriza ennyo oba omukaka okuteekawo ro funa bulungi. Akuteekako embeera eri bali ba youth be bafuga eggwanga, so tuba twetaaga netukwatagana obusobozi, twetaaga obuyambi ebyaddala bannange, kuba ekireeta abaana, kuba muno mulimu abaana nga ba ghetto nga badduka ewaabwe nga bali fit. Bwekiri. Okitegeera? Ne bajja mu ghetto, so wetuva Nga gye bafunira emirembe. Nga gye bafunira emirembe, oba okitegeera? So twetaaga obuyambi ffe ng'abaana ba ghetto. Balekera obateeka apa biki wali wonna. Tolina kyokoze, tolina kyokoze, bakusanze otambula, bakupiipya embugo, oli omwana wa ghetto. Kati baagala ba ghetto tukole ensi yaffe. Ya, nekira netumirako n'abapoliisi bebale tukkiriza kulya akakoola, era oba okaluma bakuyitako buyisi kyemukola. Tebakyalabisa kyogamba. Tebakyalabisa nga biri ebiseera yasi yagamba bugambi zero. Ama poliisi ojja bubaka ki okubakkiriza okukaluma nga tebabakutteeko? Teri kyembagamba. Era kyobagamba ama poliisi giweereza obubaka. Ya, ffe just kyemba kyobubaka bwe mbawa, mwebale nnyo otukuuma obukuumi batuwadde, kuba osanga oli mu vibe ttaano. Olwakuba bakusanga ng'obuusa ebire, ng'ebire oli bisumbu, okitegeera, awo bakulya ttaano. Tebakuleka ttaano, naye ng'oli mu mpando bakuyitako obuyisi ttaano. Tebakyalabisa kyogamba. Tebakyalabisa, ate twagala basigale nga bakola ekyo. Mungu ajja baweera empeera, batambulire awo, ate baleme okuyingiramu kali akaze. Kitegeera naawe, yeah. Bali bakuliddeko? Mirundi emingi ttaano. Kweri? Ya. Wali watya? Ttaano. Lidda, soko tuwe embeera ebaayo. Ttaano kali kafirimu kalimu ne part 8. Katuwe kafirimu, uncle. Ttaano. Ba RP bakola ki nga wakayingira? Bakukuba? Kale ba RP, ba RP si babi, naye bano bakadeidei bano bataano be abeera mu mida abeera kyegera abo mu bataano ba five mu ba assistant abo. Bakola ki? Kyegera balabisa ttaano, naye era tebalina mbeera mbi. Bakola kitubuulire. Era bakwaniriza ng'omuntu. Batya? N'ekitono ekyo kyojja nakyo, ya, nga webimanyi. Nosiikamu capati z'abasajja. Ah, era nga webimanyi. Awo soko ba RP, soko bawe obubaka. Nze RP mwana kasi, RP mwana beerayo nno ng'oli solid. Abapya mwana basikize chapati lwakuba mwana Oli ozisiiseeko? Nze nakazisiika emirundi eziwera, naye mbalumbanga nga ndi kaali. Kubayo chapati zange ziwera, naye nange Bene batono bali apa. Bangi be balidde. Baweereza obubaka, balivayo bali bulaba. Era bonna. Oli otuuseyo apa? Ah, situukanga. Ani era atuuseeko apa wano bannange? Apa twatuuka dda. Ayi waggwe. Soko gy'olutuwe. Soko tuwatuuka otya apa? Apa mbadde eri nakapreprint kuwaffe kati nze ngimenya edduuka y'omumuntu nze naba ssente tubale tulwa babiri kati bankwata bandeeta bandeeta paka wano apa Luzira. Embeera yali etya nga wakatuuka? Bantwala ku faamu kulima. Nze nemala omwaka wange mbale tubadde tukola bandeeta Buganda Road kooti bandeka. Ne bakuleka. Kati kwe kuyingira city. Yingira city gwe obusibu. Za mama wange na tata wange. Ki ekyakutwaza apa mu kusooka? Kubba. Kubba. Wabba ki? Be sente. Sente. Ngimenya edduuka. 3 million. 3 zokka. Nze nagenda paka wa? Nze nagenda paka Kenya Nairobi. Nze nakoma. Oyitamu. Nze nayitamu. Kati gye bakujja e Kenya. Nze paka wano Mbale bankwatirawo Mbale bandeeta. Wazikubira wano city n'oyita mbakwatira Mbale. Anti Nga ne sente ozirina. Sente. Sente zinazingirira sister yange anti nilina na sister yange yokka. Bampita MXObox D bansibye Karambo. No fear to die. No fear to die. Yeah. Ghetto bampita Leon mad. Naye nga abasajja basisa chapati mwana. Wadde kyogamba anko. Yange olabisa. Mwana ntumira bataano bange bonna abali eyo e Luzira mwana nze nali Kabalaza naye mwena mbatumira 5. Kabalaza? Nali Kabalaza. Kabalaza ke kati? Nga nze nali njera Kabalaza shegera. E Luzira? E Luzira. Mbatumira mwena mwana. Kabalaza yaliyo kati mwana nkutumira mwana naye mbeera yonna togitya. Ki ekyakutwaza e Luzira anko? Mwana alyandasi. Endasi yalimu ki? Alimu alimu mwana agiraba nagisanga mu ssimu negisanga ku ssente ala. Abasajja bakulya batya? Mwana bampiima bampiima alaali. Baweeyo obubaka bampiima. Bampiima obubaka bonna mbaweereza goba munne muleka alye ssente zo bakalabye abakalabye alaali. Tomulondoola tomuteekako mbeera alaali bonna mbatumira. Bampiima baweeyo obubaka ki abapima abantu wano mu Gaza? Bawe obubaka. Mwanzi sina kye mbagamba. Olina ky'obagamba. Kubanga buli omu engeri gy'akulamu mwanga obimanyi okitegeera. Naye nga tekiba solid ssebo okupima baki bayuti naawe ekyo okimanyi. Tuwayo obubaka. Abanene abali eyo bajje bakwateko muganda waffe. Kuba alina ekitone kye. Sirina kyeya kyenjogera bajje bayambe nga ffenna we tuli wano ffenna. Bajje batukwateko. Bonna abanene bonna bamanyi. Bali mu studio abakola mu bya music. Bayime ku muganda waffe ono asobola okukola ki otutumuka. Kyokka nze kye njogera. Naye ndowooza nga bebyo bannange Shatta Empire tubadde wano Lipanda wakati mu Gaza z'abasajja nga bonna bakoze ki? Balabisizza dda. Kati abatulaba weewubaka obusembayo nga tumaliriza abatulaba. Abatulaba mwana buli omu agobe gugwe naye nga buli omu ali one blood nga tuli kyekimu 5. Obubaka obusembayo anko. Balina tutereeza bakomewo batutereeze bulungi fiiti. Obubaka obusembayo wamma nga tumaliriza. Nze kye mbagamba mwana twebereremu tulage one love mwana tuleke okwesoganya mwana. Musayi gwange wa red ng'ogugo wadde ndi wa black oba ndi wa wanga ndi mukalamoja mu Lugwala kyekimu 5. Ya tubeere kyekimu 5. Obubaka obusembayo. Obubaka obusembayo. Nze obubaka obusembayo bwe ŋŋamba buli weebuli. Bonna abo bonna abatulaba eyo tubeebaza bonna okubeerako eno seera munnaffe wano eno era tubeebaliza ddala bannange. Naye nga kyekimu bawe obubaka obusembayo tumalirize. Obubaka obutusemba bannange tulina kukwatagana ffenna ng'abageto. Tuleme kwekuba, tuleme kwekyojja. Musooke muginvugiseemu wano mu ghetto bannaye tulabe biki. Musooke mutuyiseemu. Tugende mu ghetto tulabiseemu just 30 second tulabe ekiddako. Bakuwadde kali akayimba tebatwagala. Kwe kali tugenda kukakuba. Tugenda kukakuba. Njirina. Nagiwadde omuto agirina. Bano bonna abantu bali mu mbeera mbi era bajje bakakwate. Abakwateko wali wonna. Twabaddewo dda awamu tetunnatuukayo. Twalabisizaawo dda wano era. Twambukeko ne waggulu tumale tuyite mu bisi. Wenda kwali mbasajja waggulu. Tutandikewa. Wali eno. Okulu wajja. Twalikubiddemu ne wano. Ewa. Tubabuuzeemu wano eno. Tebaagala. Tulabiseemu. Manzi akiri kitya? Bamita Rolex. Ki ekiri Rolex? Eryenjala. Njala. Naye ng'oli solid. Kyakabi. Sirali tebaagala balabisa. Yanagiza mpaka tubuzeeko abeeno mu ghetto. Abaliwa bali abawali waggulu eyo nyazi. Ndoza kyekyo olaba otya? Atugivuge ku bbala. Teako bluetooth era tugikubamu.